Yatuuka leeti okusaawa 5. Ekibiina ki Democratic Front ekikulemberwa Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba kye kimu ku ebyo ebitaafunyeyo kifo na kimu ku bubaka bwa Paalamenti ku bantu abasoba mu 8 mbe kyali kisimbyewo okuvuganya mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga n'akikulembera yennyini Oweekitiibwa Mpuuga teyasimatuse kyakukiikirira abantu ab'ennyendo mukungwe. Abawangudde nga bawangudde mu butereevu tubakulisa. Olunaku olwaleero Oweekitiibwa Mpuuga ayogeddeko eri bannamawulire ku nsonga z'akalulu nga bwe zaatambudde. Ono asoose kulaga kunyolwa olw'obwuma bu biometric voter verification machine obwali buteekeddwa okweyambisibwa ku lunaku olw'okulonda obutaasobola kukola yadde nga bwateekebwamu ensimbi ezisoba mu buwumbi 150. Ebuuyi eno mu DF waliwo era abalina endowooza nti obuma tubadde na mutawaana n'eri abadde Kkobaane kyabadde kigenderere okubulangirira nti bufu naye ababukozesa nga balamu nga n'emitwe gikola era nga babujja mu sitoowa nga bukola ne babutuusa gye bulina okukolera nga tebukola gy'oli tebabutwala babuvuga googolo bwafiira mu kkubo. Ono agamba kino kyaleetera abantu okulonda mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ekikeerezi nga waliwo n'okubbira kungi era nga tebakkiririza bbonga ekibiina mu byava mu kulonda kabibeere eby'omukulembeze w'eggwanga. Bibamativu ng'ekibiina ky'ebyobufuzi tewali nsonga lwaki twetaba mu kukkiriza ebyaliwo mu kalulu ako era twagala okutegeeza eggwanga ebyo byaliwo tubitwala nga byali byakusaaga mu busaazi abaabikola n'engeri gye baabikolamu tetubikkiriza. Olukongolo era lutadde ne ku batwala ebyokulonda mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bagamba abafudde ekyokulangirira ababeera tebawangudde omugano. Ekyokusaalirwa bazze bakikola emirundi mingi tukirabye mu bitundu bingi tufuna alipoota okuva mu bifo bingi mu disitulikiti nnyingi n'ewaffe e Masaka, Eggulu, e Padel, Ngora, Alebutong, Dokolo n'ebifo ebirala Jinja, Entebbe gye baalangirira nga nigwe balangirire ne yeekanga bwekanze ngeri gye bamulangiriddemu era nga naye akakasa nti tafunanko kalulu. Oweekitiibwa Mpuuga agamba n'engeri abavuganya ku bifo by'obukulembeze bw'eggwanga gye balangirirwamu sinnambulukufu ng'esaanye okukyukamu. Twawako amagezi gagaluka pulezidenti bwe kalonderwa ku levo oba ya Gombolo oba ya disitulikiti nga bakalangirirwa era nga bakalangirirwa kabeere kankomeredde. Ku ssaawa eno ne bw'ogamba byabakama nti ebyalangiridde abiwanike ku mitimbagano agenda obbissaayo ng'amaze okubibalansinga n'omubyo bwe yakoze. Ekyejjera eggwanga okwenyigiranga mu kukuuma nakyo takirese ebbali nga kino agamba kitiisa awamu n'okulemesa abalonzi. Bajje okukozesa yunifoomu y'eggwanga n'ebyokulwanyisa by'eggwanga okukijjanya bannansi abaagala okwesalirawo mu kalulu kya kibogwe kya bubisi kya butaliimu era ekyo kye kirivaako okuzza eggwanga lino mu ntata. Wabula Oweekitiibwa Mpuuga ensonga y'okugwa kwa bannakibiina ki Democratic Front be babadde basimbye mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga naye mw'omutwalidde agyesigamiza ku nkolagana awamu ne Kkobaane ery'enjawulo eryabadde wakati w'ekibiina ki NUP awamu ne NRM. Kkobaane lino ekyokwewuunya lyabaddemu abali mu buyinza n'ebibiina ebimu eby'opposition ebifo bingi mwabadde abadde nga bawangudde ne gye baalonze emirundi emingi wabaddewo Kkobaane lino lye tukyanoonyerezaako ne bye lyaganyiddwa tuboogeddeko tubalambise bulungi bifo eby'enjawulo gye baalangiridde aba Nuupu abawerako. Ku nsonga y'okubeera nga ye kati takyali mubaka wa Paalamenti Oweekitiibwa Mpuuga agyogeddeko bw'ati. Ng'oggyeko abandabye olwaleero naye abangoberedde emyaka gyange gyonna mbaddemu nga seesimbyewo naye nga nnwanirira obwenkanya n'okuyambako abo okukwatirako abalwanira obwenkanya. Okukola ekyo kyotaaga kumala kwesimbawo n'olwekyo abadde bansuubira nti ngenda kulitreatinga nedda. Wabula asabye ebyabaddewo oba ebyalabiddwako mu kulonda okwawedde obutalemesa bantu kugenda kulonda ebifo ebikyasigaddeyo eby'obukulembeze. Bannakibiina ne bannayuganda bonna nandibadde bino weebiri timubinyiigiramu. Omulabe wa Uganda ayagala munyiige muleke kwetaba mu nsonga yonna ekwata kulonda. Ekibiina ki Democratic Front, Jema, Ecological Party awamu n'ebirala tebyasobodde kufuna mubaka n'omu mu Paalamenti nga bonna be babadde basimbyewo mpaawo yafunye buwanguzi. Nze Charles Katamba ku Lwagugudde TV agaguddewo.